Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbalamusiza mwena bakatwegatako amanya yenze Farouk wano wendi tugenda wa Sekeba. Drake Sekeba abamumanyi yali mukozi wa amanyi ku WBS. So baganda bange mbategeza nti eno show eri powered by Sozo Property Consultant. Sozo Property Consultant bagamba nti wobo ina byomunju byonna ebikadde byokoye naye nga biri mu mbeera nnungi bakubire essimu bakugule babitwale okitegeera babitwale ofuna akasente. Sozo bafuna otya genda ku scroll yafaawo wansi weeri opikingeko ennamba obakubire obabuuze kigenda mu maaso bo bajja kuba wonna wooli bajja kuba bakima ebintu ebyo beba byekimira totawana na bireeta bo nga bajja nga babikima sibe bateekamu kasente kano akatusobozesa okutuuka mu basajja bano nga ba Drake Sekeba. So wano we tuli tugenda ewa Sekeba twogereko naye atubuulire ebigenda mu maaso tu Uganda eno abaddewo okuva ku mulembe gw'omuzungu ogwamini obote 1 obote 2 paka ku 7 Uganda agiraba atya edda maaso edda mabega. So agenda kuba atubuulira nga ebintu bino ye nga babiraba. Tweyanza nnyo tweyanzege mujja tugende tulabe Drake Sekeba. Nze saagala kutta byafaayo njagala nnyo ebyafaayo naye olw'okubanga abantu baawano bakulembeze baawano abazze sofa naddala nga kati abaluddeko abenaleemu okukyusa okugenda nga bekyusa ebintu olw'okwagala kwabwe tekizimba ggwanga kankuwa ekyokulabirako. Mbadde ndi ku kigambo ky'okutta ebyafaayo. Tewali nsonga lwaki bano ba pulezidenti bonna abavuddeko wadde baali mu gavumenti naye bamala okuvaako ne bakoze byonna zituuka property ya ggwanga state property. Tewali nsonga lwaki omuntu ojja mu gavumenti n'ogamba twagala kutunulira kifaananyi ky'obote twagala kutunulira na kibumbe kya Amini twagala kutunulira na kibumbe kyani twagala kiki byonna kwegamba lwaki ebyo kuba tetuzimba ggwanga toyinza kutandika kugamba nti nga munda mu system yammwe nga temulina clear cut ya democracy nti tutambuza bwe democracy okay bamutambuza mu ngeri yaabwe naye tewaliwo musingi egamba nti kakati abantu bavuganya freely
era kyovula kakati nga buno obumyufu gwe tubaddemu emabega bwe babaddemu nga balwanagana kubanga ebintu tebiri clear, ebintu tebiri fair, ebintu tebiri ki kakati bw'obulwa ekintu ekyo n'obulwa omusingi kwozimbira ekibiina kibeerewo wadde gwogenze naye bannange lwaki mwe temulaba wadde Nyerere yakola mistakes politically mu Tanzania naye kakati najja naga nti enough is enough. Era olwaleero Nyerere yakamala emyaka emeka nga afudde nga kyama kya mapinduzi be bakyafuga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbalamusiza mwenna abakatwegattako amanya Yenze Farouk. Wano wendi ndi ewa legendary Drake Ssekeba. Mubadde mumbuuza nga muŋŋamba Drake Ssekeba ali kuki, ali atya, corona amuyisa atya, muleeta tunyumize ku independence Uganda yali etya, Uganda eri etya, abasinga tugisanze ekoledde, tetumanyi Uganda yaffe eno evaawa, eki ekikyuse, biki ebikyuse, biki ebigudde, system ntabangufu, system eryoke. So neŋŋamba kamunoonyeeko muganda wange ono bano betulabiddeko okukola bino ebintu bye tukola. So mbalamusiza mwenna abakatwegattako. Taata nsaba obuuze ku bantu tutandike emboozi. Mbalamusiza abannaffe abatulaba. Wendi wano kakati simanyi eno programu ejja kiro ejja kumakya byonna wenegira naye mbalamusiza mwebali kubeerayo na byonna bye mukoze. Mbasaasira mwenna abafiiriddwa, abalwazizza, abalwadde, abayise mu bizibu bitali bimu naddala mu kiseera kino ekyekirwadde kye tulina nga buli muntu atawanyizibwa mu mbeera eno eri naye mbebaza buli muntu omulimu gwakola, abo abalina emirimu gye bakola, abatalina egigenze olw'embeera eriwo, nakyo Mukama Katonda ajja kubasaasira. Embeera ekuyisa etya eno mu coronavirus ono? Corona omuwulirako eno? Corona muwulira. Embeera etya muganda wange? Embeera nzibu eri eggwanga lyonna. Ebyentambula bizibu, tewali mirimu, biki, abantu tebalina ssente, abantu si basanyufu, byonna. Naye nze ng'omuntu sirina buzibu kubanga ebyokukola mbadde mbirina bingi nnyo kasooka corona atandika. Mpulira n'olunaku lulimu essaawa ntono nnyo kubanga mba nina ebintu byempandiika, nina ebitabo byempandiise nga waliwo ekitabo kyenfulumizza mu corona ono bakiyita Fumbula Media Flames, ekifa ku bulamu bwange. Yes. Abantu babuulire kirimu buli kalonda yenna anfaako okuva lwe nazaalibwa nga bwe mbagambye okutuuka olwaleero ku COVID, kubanga ne chapter ya COVID nayo mweri. So mbadde busy ate kati kino kyawedde lwakuba abakigula abagula temulabika abasinga okusoma temusoma, okugula temugula. naye ffe olwokubanga ffe bwowandiika, ffe abawandiisi b'ebitabo, kuba kati nange nfuuse muwandiisi w'ebitabo, ekisooka mwakimanya the media bullets in Uganda. Media bullets erimu ki? Erimu ebyafaayo bya mpapula z'amawulire, media byonna kubanga edda media oba the press yamanyibwanga nnyo nga newspapers. Kakati bino ebya TV ne radio bizze luvannyuma nnyo gino myaka gino gya Jordan. Media yamanyikibwa nnyo mu print. Yes. Ne radio yaliwo naye ngeri yemu anti Radio Uganda. So kakati mpandiika mbadde nkugamba nti kati abawandiika ebitabo tebagendera kufuna ssente. Era mu Uganda bw'obanga otandise okuwandiika ekitabo ng'olowooza nti ojja kufuna ssente, muwandiika kukola ki? Tuwandiika ensonga zange kyendowooza nti n'abalala okwejjako ennyonta ng'olina obubaka bw'oyagala okuwa eri abantu, ng'olina ensonga gy'oyagala okutegeeza abantu, yekuwandiisa ekyo. Ekirala ensonga endala
oyinza okuba ng'olina ebintu ebirala ng'olina ebintu by'oyagala abantu bategeere era ensonga era kijjamu kiri okubeerako kyotegeeza abantu so naye so si ssente main aim tebeera ku ssente teri ssente kubanga abantu temugula bitabo era nsaasira n'ababitunda aba bookshops okujjako bino ebyabayizi naye nga bino ebyaffe ebya syllabus naye bino ebyaffe deja kusomamu kutegeera muntu okutegeera era kyova olaba nti eggwanga lino lijja kufa tulifudde kubanga abantu abaliwo ennaku zino temwagala kusoma kituufu temwagala kusoma bw'oba toyagala kusoma bitabo tolina magezi gyono gajja ate nabamu n'amawulire tebagasoma kakali n'omulaba ng'alina omutwe naye nga simanyi kirimu tasoma mawulire tasoma bitabo tayagala tasoma bayibuli tasoma kulaani byonna so kakati n'ogamba ali awo ng'ali awo ali ku intaneti alaba bulabi ne intaneti nayo bye balabako nabyo abamu tebitegerekeka tebibawa bwongo okutegeera naye mbasaasidde nnyo so muzeeyi nga tugenda kutandika ekitabo kino omuntu ayinza kijjawa ku ssente mmeka ekitabo kino kigula emitwalo 3 gyokka 3 wakati ate kikyali mu Uganda bookshop wokka mukikyali awalala mbadde sinnawo kukiweerezaayo naye mu Uganda bookshop bakirina nnyo n'amaanyi okay muzeeyi Ssekeba njagala tutandike kubanga waliwo gwamene ogwobote n'ogwa Museveni gyonna ogirabyeko si bwe kiri muzeeyi n'ogw'omuzungu waliwo kati njagala tutemeeteme tulabe eggwanga lyaffe lino gye livuga gye lidda kituufu twali tugenda kituukako ekyo nti twali tutuuse okwefuga ekyo ekibuuzo kirungi nnyo kati njagala tuve eri wansi eri ensi yali etya kakati kusooka wansanyusa nnyo naye ebiseera byotalina kakati okwefuga kyeki era twefuga kakati naye nga tetunaba kutuuka awo kubanga twefuga mu 1962 nga tuli ekololo wali 62 nagenda n'enkumba waliyo naye nga tetunaba kutuuka ku olwo olunaku emabega eri emabega bannabyabufuzi kuba nze nali mulenzi muto nga nsomozi oba mu junior 1 oba J2 junior 2 ndowooza mu mabega eri tuzze tukulira mu mulembe gw'Omungereza twali mugwa Mungereza mutyo kubanga abazungu tebatufuga nnyo naye Mungereza yatufuga omanyi enjawulo asijimanyi Omungereza n'omuzungu ndabanga bebamu si kyekimu era kyova olaba nti abasinga omugenda n'ogamba ayogera luzungu tewali ayogera luzungu ng'ogera ki Lungereza n'obasaasira nogali banne teri lulimi luzungu kakati naye nga abazungu gye bali otyo abazungu be baliwo abazungu mu Lungereza eyo ndize Europe n'Amerika ngo batwaliddemu yonna abo naye Omungereza yava mu ggwanga ery'Abungereza Britain ate oyinza okutwala n'ogamba mu England yeva Abangereza naye nateeka ti abatufuga abo mwalingamu Abangereza n'abatali Bangereza nga mulimu ba Scottish ne ba kozi Bungereza erimu aba Scottish nedda Scotland Ireland Ugundi Great Britain by United Kingdom so anyway kakati naye ekiseera ekyo ekyaliwo Abangereza abo nga babonyabonya abantu mu buli ngeri abaffe abaddugavu wano ffe oba abaaliwo nga babonyabonya nga ebyobusuubuzi biri mu mikono gy'abayindi nabeeru n'Abangereza oba n'Abazungu ebyembeera ya bulijjo nga basosola nga waliwo obusosoze bungi nnyo
kankuwa ekyokulabirako nga mu biseera ebyo n'ebyo emabega gyonna katuva ku 62 odde emabega nga amalwaliro mu Uganda wano nga amalwaliro waliwo ag'abayindi waliwo ery'abaddugavu n'ery'abazungu ng'ery'abaddugavu teririwo abaddugavu batuzimbira Mulago ono waffe waliwo gwetira Mulago omukadde waliwo naye Mulago nga ly'eryaffe ery'abaddugavu kakati ojja kumbooza abazungu b'Abangereza Nakasero kakati Nakasero awalinga simanyi oba emyaka gye kukkiriza okujjukira UTV gye yali studios za UTV Nakasero waggulu kakati eringa eri twayitanga President's Lodge obe Nakasero kanisa ya All Saints Church awo yali kati waliwo hoteli simanyi gitaba batya Pearl of Africa ngamba hotel awe bakizimba wewalinga eddwaliro ly'Abangereza oba ly'Abazungu nga gye balwalira mpozi n'entebe mu grade A nga grade A so abazungu balina eddwaliro lyabwe Nakasero nga gye baateeka kakati abayindi oba babeera baddanga wabaate oba bajjanga ewaffe oba mwene Mulago oba n'egindi anti n'abayindi nabo nga nabo bawulwamu waliwo abagoowa waliwo abanyani nga nabo besosola bo babimanya abayindi abeeba kakati then okusosola okulala kwalinga mu masomero nga amasomero ag'abaddugavu nga tegagendamu bayindi n'abazungu amasomero g'abaddugavu temubeeramu bazungu n'abayindi kakati nga toyinza kuva kati ng'essomero lya primary ery'e Nakasero Primary School lyalinga ly'abaana b'abazungu b'abazungu oba si ekyo babaddugavu abalinga mu kiraasi ate abaali abatono ennyo kakati awo kakati abaana abalala nga basomera abaddugavu nga basomera mu masomero gaffe amalala gonna amasomero gaali mangi mu Kampala muno mangi kakati abayindi nga balina Nakivubo kati muyitawo Nakivubo Blue naye batwakiyitangawo Nakivubo Primary School awo ababayindi webasomera kakati nga bwe nkugamba nti abayindi bano ffenna tubatwala nga bayindi naye balinamu classes zaabwe kakati walingawo abayindi ate ab'ekika ky'abagoowa nga be balinamu kasente abagoowa bewulira nnyo beeyagala nnyo gowa kakati abo abagoowa era kwe kulaba essomero kakati temuyita Buganda Road Primary School edda lyayitibwanga Norman Godino Primary School ng'essomero eryo nga lirigendamu abaana babagoowa abakolamu akasente n'abayindi ab'ebbeeyi n'emyaka egyedira abali ku ddoko z'abasudiiru bwe batyo oluvannyuma amasomero amalala gagenda gakyuka kakati ate n'okusosola okulala ebifo ebisanyukirwamu oba hotels ziyite hotels nga waliwo ebifo ebimu nga abaddugavu nga tolina bwona ogenda okujjawo nga oli wa waggulu nnyo bakulu byabo kakati nga waliwo Grand Imperial bagiyita nga Grand Hotel oluvannyuma bakyusa ne bagiyita Grand Imperial naye okusooka ndowooza yali Imperial Hotel mu kusooka ddala yali Imperial Hotel kati gy'oyita Grand Imperial kakati then awo nga tolina omuddugavu tolina bwe banaakusanga nga nono ali ku gundi wano ku gate ajja bw'obeera omuddugavu anaakubuuza nti olagawo walala Speak Hotel ezo hotels ebbiri ennene ezasooka mu Uganda nakati zikyaliwo nga togendawo nakati zikyaliwo so
kakati okukwe kusosola okwaliwo kakati nga abaddugavu mugenda wa mukuki mu hotel kuchakala anti ebifo by'okuchakala abaaliwo okuba nze nali muto nga bagenda eno kundi enakulabye eno Suzanne babakasukanga ku Suzanne eyo walinga ngamba ne Suzanne yali okay ne Suzanne yali standard yali nungi waliwo Suzanne waliwo ne Kamulu waliwo Blue Gardens waliwo White Nile era nga abaddugavu abali abategerekeka abamanyi abali sente bagende so kakati bagamba okusosola okwo kakati ate ne mu byobufuzi nga tebakkirizibwa baddugavu kubeera mu byabufuzi kakati abantu ne bagamba kati abaddugavu wano abanoonya ebyobufuzi ne bagamba nti naye nno luno olutalo lw'okwefuga tirwatandika mu myaka gya 5 gyokka gyatandika eyo mu myaka gya 3 okugoba abazungu emyaka egya 3 egyabataka bbu you see mabega eyo so kakati bino myaka gya 5 mu zigeze okutuuka ne balaga nti abana bali abalala bagenze bagwawo bafana bana abalala batandika okuga nti katwongereyo olutalo olutalo lw'okwefuga olwasinga nnyo lwensinga nnyo okujjukira kubanga wano tetwalwanyisa mundu ku kwefuga nga bana Kenya yali Mau ne Tanzania waliyo naye ekibiina majimaji webalenge kakati wano twalwanyisa nnyo ebigambo n'okwekalakaasa ne kalaamu kakati ekiseera 59 naye n'olutalo lwonna olw'okwefuga lulunanze nkulunyumye zonna ng'abalulimu be Baganda n'ab'Emmengo ng'Abaganda bagamba twefuge bannange abasajja batuli bubi tubonaabona emmwanyi ffe tulimu emmwanyi pamba ffe tumulima buli kimu kakati naye ate bwe bituuka okusunsula pamba n'emmwanyi abayindi be balina ebyuma kakati ne batandika okugamba nti naffe twagala kukola ki ne bagenda ewa Kabaka twagala kwefuga twagala kwekolera bintu byaffe naffe twagala sikulisa eyo enkomo ya byonna kakati mu 59 awo newabeerawo ekibiina Uganda National Movement ndowooza kyali Uganda National Movement nga abakikulemberamu baali bawerako naye yasinga okumanyibwa ennyo yali Augustine Kamya oba mu bitooke awo ekibuye kakati waliwo n'omukyala omulala nga bamuyita mukyala Mary Nkata omukyala n'abalala waliwo abalala beegattamu bangi kakati ne batandika okukola abalala ne bakolanga n'ebibbomu newankubadde nagambye nti tewaaliwo mundu naye bakolanga bibbomu ebitiisa ekiro kitwala omunaku walingawo ebiwandiiko bye bawandiikanga kati olutalo nga lwamaanyi naye njagala kujja ku kye bayita boycott 1959 oyo boycott kyali kitegeeza nti obutagula oba okuwera ebikolebwa abayindi n'abazungu ani abikumamu omuliro Kamya ne banne balina gurupu era ne batandika ate neewuunya kubanga mu kiseera ekyo tewaali simu ziri wano nga buno bulina ennaku zino naye batambuzanga ebigambo mumwa nga bala batambuza nekigere nova enatete n'otuuka e Kampala ku bigere n'ovaawo mukono n'otambula okujja kuno oluusi kuvuga kagaali oluusi pikipiki kati olunaku ne bagamba nti okuvanga ennaku z'omwezi neerabidde ennaku z'omwezi zebatandika gandi okuva ku olwo mu mwaka ogw'olukumi tewali wajja kugula bintu byabo nga naye oluvannyuma kooti neesalawo nti teyalina buyinza gavana kuwaŋŋangusa Kabaka n'akomawo 1955 Oktoba nga 17 n'akomawo wano essanyu lyali wano liyitirivu nnyo olwo kakati bwakomawo jjukira
nti emabega eri twalina constitution oba agreement gyesaagadde kuddayo emabega eri mu 1900 waliwo endagaano ya 1893 waliwo endagaano ya 1894 then newabeerawo endagaano eya 1900 ndowooza eya Captain Lugadi eya 1900 gye bakolera gye mwazimba muzikiti gamu oli Kampala awo wali ennyumba awo ennyumba akayumba ako bakaddamu ne bakazimbeera emabegako emanju awo so kakati awo wonna kakati endagaano oba constitution egenda okuddako okuva 1900 kubanga era ne Kabaka Muteesa owookubiri yali tannaba na kubeerawo naye bwagenda okudda mu 55 kwe kukola endagaano oluvannyuma lw'emyaka 55 ne bakola constitution oba endagaano endala eya 1955 ebigambo ebyasooka kubeera mu bubage ne bajjamu constitution eya 55 kakati awo ne bakyusa ekifo kya Kabaka ne bateeka n'abanga gundi tajja kubeeranga na buyinza bwankomeredde byonna byerubudde kakati then oluvannyuma era ne mubeeramu ebigambo by'okwefuga kakati 55 kakati bagenda okugenda e Bungereza balonda abantu bangi abagenda e Bungereza okukola constitution n'abatwala kwe kuvaayo ne constitution eya 1962 waliwo bale ne 1962 ne 1962 kakati awo tuvudde mu 55 tugenze mu 62 so kakati awo wonna olaba era neewuunya kuba kakati olwaleero ogenda n'olaba constitution gye twakafuna wano 1995 oba bagikubyemu ebituli emirundi emeka tebagituwadde na kiseera kukula kubeera kukula naye ebyo enebyo tunenyani awo ku point eyo mwenna tubanenya abali mu byobufuzi ekigambo ekisinga okuba ekibi mu Afirika bwebwannakyemalira mu Afirika bwe bukyaleesa obuzibu n'okukulaakulana kubanga abantu abajja mu gavumenti baba tebazze kukulaakulanya eggwanga bakulaakulanya eggwanga naye ng'ate n'okweyagaliza beeyagaliza kivula nti kakati tulina ne constitution n'ebintu ebimu nga biri ku ludda lumu si bya ggwanga nedda wabula byakugenda na muntu omu ye kyayagala kyekikolebwa bwe tunaavaawo awo tugenda kulaakulana ate n'awalala era awaleeta obuzibu bwe tukyalemeddwa simanyi oba ndowooza tannabira kuzaalibwa alikinkolera nze ekiriwa nti senga nga tulisobola okwawula wakati wa gavumenti ebintu bya gavumenti n'ebintu by'eggwanga state and government government property ne state property tetubyawula tewaliwo kyawulibwa era oli kyova olaba nti omuntu wano bw'otwala bw'ojjako n'ojjako gavumenti olw'amaanyi n'emmundu kakati kiba kitegeeza gavumenti ogitutte ne state ogitutte byonna obitutu byonna biri mu buyinza bwo osalawo nga bw'oyagala kinabeera kitya kirina kyandibadde nga mu mawanga amalala osobola gavumenti esobola okufuuka naye eggwanga ne lisigala eggwanga ne litambula ne sisitimu mu Luganda oba nkyogere ntya sisitimu kwegamba ebintu ne biba nga byetambuza byokka nga tebyetaaga kulagira wano omuntu asobola ogenda nalyo eggwanga mujjako mu bukyanga agenda nalyo ate nemuddamu okuzimba buto kyekiri mu Afirika so simanyi naye nze bwendaba okujjako nga mutuyambye nze sigenda kubeerawo naye nemwawula mwabali mu byobufuzi namwe abalinaanye mu byobufuzi kwegamba oba tutte gavumenti leka kubeera ate tolowooza nti naffe abantu
you own us kugamba naffe otulina kubuvunaanyizibwa tukolera byetwandibadde tweta tusaanira okufuna amasomero amalwaliro naye sikulagira sikulagira nti oyo gwe nkusibye nga tawezezza oyo mukutte kakati kankuwa ekyokulaba kubanga ebintu tebitandise lwaleero nzijukira bwe twefuga 1962 kubanga Ben Kiwanuka ye first prime minister wa Uganda yajja mu 1961 lunalu okulonda emmotoka ndu ekyo nkijjukira nnyo emmotoka gye yali atambulamu state car emmotoka ya gavumenti yatambuliranga nga prime minister yali ya kiragala kaakati mu mwaka gumu netukyusa gavumenti nekyuka mu 62 Obote najja Obote n'akyusa emmotoka eyo n'agifuula eya black katono twawona buwonyi obutagifuula myufu Rolls Royce obutagifuula myufu olaba nti tewali bintu byetambuza byokka ebintu byonna oli bwatwala obuyinza alagira buli kimu kakati sokolabe n'ekirala nze saagala kutta byafaayo njagala nnyo ebyafaayo naye olwokubanga abantu baawano bakulembeze baawano abazze sofa naddala nga kati abaluddeko abenarem okukyusa okugenda nga wekyusa ebintu olw'okwagala kwabwe tekizimba ggwanga kankuwa ekyokulabirako mbadde ndi ku kigambo ky'okutta ebyafaayo tewali nsonga lwaki bano bapulezidenti bonna abavuddeko wadde baali mu gavumenti naye bamala okuvaako ne bakoze byonna zifuuka property ya ggwanga state property tewali nsonga lwaki omuntu ojja mu gavumenti n'ogamba toyagala kutunulira kifaananyi ky'Obote toyagala kutunulira n'ekibumbe kya Amini toyagala kutunulira n'ekibumbe kyani toyagala byonna kwegamba lwaki kuba kakati Museveni wuno waali amala okugenda oba waliwo ekibumbe ekibumbiddwa oba mugende mukimenye kubanga avudde ku buyinza ebyo kuba tetuzimba ggwanga ebifuuse property ya ggwanga so kakati nze ebyo byebintabula omutwe. Okay, Mzee Drake, twogere Kampala kubanga waliwo Amini awo Obote Museveni bonna balabye Kampala Lord Mayor nze newuunya kubanga tewali nsonga lwaki eggwanga lino lisensuddwa lyonna liweddewo kubanga ebintu ebyakolanga amakulu kuffe mu myaka gyaffe n'abansinga tebikyakola makulu mmwe temubitegeera nti n'obulungi waliwo kakati oyogedde Kampala eddaffe we twakulira nga olina meeya nga tumuyita meeya tetumuyita na loodi nga tekikwetagiza na kuyita loodi ti loodi for what meeya kitiibwa kyali kitya ekitiibwa nga meeya yavudde abantu bwali kubanga ekifo ky'obwa meeya tekyali kya byabufuzi kyali kya bukulembeze nga yakulira Kampala nga gwe mutwe gwa Kampala naye nga yataddeko enkufiira ng'eyo oluusi lukwago mbadde njimala nga agiteekako negganduula kivu naye n'otambula n'olaba omusajja atambula n'ekitiibwa ng'atambula ng'oba avudde mu mmotoka oba ki nga takwatibwa bitogi n'oyo omukwate bitogi ekitiibwa kya meeya n'ekikola oba gondi poliisi okumukwata nemusitula nemuteeka kabangali kaayo tekisoboka yalina ekitiibwa kiyitirivu meeya naye nga si wa byabufuzi era ng'akubiriza olukiiko
olwa Kampala City Council. Naye ate meeya nga bwe nkugambye nga talondebwa mu takubibwako kalulu. Ani amulonda? Kaakati mu lukiiko lwa meeya lwalingamu olukiiko lwa Kampala City Council nga mulimu abakiise. Abakiise nga balimu bamirundi ebiri, aba bulijjo n'abatali ba bulijjo. Aba bulijjo be bantu abalala nga tugambe oba abasuubuzi oba n'abalala ba professionals oba bwe batyo. Then nembeeramu n'abalala abaluddemu ab'ebitiibwa mu ngeri zaabwe nga mwe balonda nga babayita ba aldermen nga mwe balonda meeya nga bo be beeronda ndowooza bo be beerondangamo nabeerondamu meeya. Twalina wano omukyala yasooka okubeera meeya nga bamuyita Sabena yali Mungereza yasulanga wano ku kyalo kyewaffe wano Makini nga gyasula. Then ndoze Sabena oba wavaako nekubeerako waliwo n'abayindi awo naye bonna n'abaddugavu abazze baddako baani bonna bannega baani bonna nga balondebwa mu ngeri ya eri dignified, si kugenda kwesimbawo. Kaakati ate nga abantu ababeera mu lukiiko lwa City Council olwo nga be bantu abalina obuvunaanyizibwa mu Kampala abalina naye gwe omuntu tolina wadde 5 ku 10 5 ku 10 mu Kampala ne Central yokka tokalina. Twala Central yokka tolinaamu kizimbe na kimu nti senga gundi oba bomu ejja n'ekikuba ojja kufiirwa. Naye gwe ogenze kubanga gwe ovudde yiri eri waffe Buyukwe ng'ojja kubanga kuno amazeeko omwaka ojja kwesimbawo ku bwa meeya, oba ovudde eri Naluzaali ovudde Mbalala ojja tolina siteeke yonna. Kakati Kampala onoomukulaakulanya otya? Sigaanyi bandibadde bakendeeza ku mirimu gya meeya nga kubiriza olukiiko naye kakati obanga mumugaanyi takyalina ini charge kubanga kakati akulira olukiiko akulira Kampala kakati tokyayinza gamba nti executive director kubanga alina ebiragiro gy'abijja because executive director Kampala City Council is under president's office. Yes, you see, so it is direct. Kino si kijjayo mukimanyi. So kakati meeya batalina maanyi. Meeya talina maanyi. Naye obanga meeya talina maanyi naye asigaza ekitiibwa kye naye ate aleme kubwako kalulu mu gundi mu bantu bonna nti bamulonze bandibadde baddemu okukola reshuffle nomination eya Kampala olukiiko lwa Kampala ne balulonda ku merit. Waliwo ng'ameeni agira abayindi process eyo yonna bannayuganda kuba tuli mu independence tutegeere ekintu ekyo kyajja kitya independence ngazi okuva tunayingira media okuva mu 2 kutuuka mmeka guno omwaka 2020. So abayindi oba yali liddawa alina we yali n'aloota n'aloota nga Katonda amugamba nti eggwanga lino Kampala ono ateekwa okuba nga okugenda mu maaso oba ne Uganda erina okugenda mu maaso abayindi bano bateekwa okuba nga bazzeeyo ewaabwe bonna. Kati ekirooto ekyo simanyi bwe yakirootera naye ndowooza kyali mu 7 awo kubanga 7 yali musajja nga tanaakubeera naye 7 yali tanaakunoonekana ate era waliwo n'abamwonoona. So kaakati bw'aloota omwezi ngwerabidde gwe yagoberamu abayindi n'agamba nti abayindi bateekwa okuva ku lunaku gundi ng'abayindi bonna bagenze baddawo olwabwe. Kakati ekyo kibuuzo nakyo
kiri awo nga Amini tannaba kutwala gavumenti mu 71 emabega eri mu 62 nga twakwefuga ne 63 gavumenti ey'Obote kubanga era gavumenti ye yaliwo bakwatagana ne gavumenti y'Omungereza yali egenda otyo ku kigambo ky'abayindi bano kusinga abayindi abazungu tekyali nnyo ndowooza kyamanyi kubanga naye abayindi bano be baali basimbye ennyo wano amakanda nga balina property balina naddala mu bibuga kaakati nga gavumenti baddugavu abali mu gavumenti ya 62 nga bagamba bakwataganye n'Abangereza nti abayindi bateekwa okuba nga bagenda ko Abangereza nti ne bakkiriza nti buli mwaka wajja kubeerangawo ogutundutundu gw'abayindi oguzzibwayo gye badda oba badda Buyindi oba baddawa bono tebwali buvunaanyizibwa bwa gavumenti ya Uganda n'etibwako omukono endagaano yasibwako omukono ne bakkiriza nti bajja kutwala kyenerabidde omuwendo ngwerabidde right now kati sigulina naye waliwo omuwendo nga buli mwaka balina okuddayo ndowooza okuva mu 63 ndowooza waliwo omuwendo ogwatwalibwanga naye omuwendo ogwo nga togutegeerera ddala nti waliwo ekikolebwa ng'Abannayuganda bemulugunya ate twefuze ate abayindi bakyaliwo omulimu tegutambula tubigenda naye nga bagenda ate nga kwegamba nga tetuyinza kumanya kubanga tebabiteeka na ku radio nga tebabiteeka ku gundi ku mawulire oba ku lupapula lw'amawulire nga Uganda Agasa yaliwo nti abayindi bazzeeyo bwe bati n'abalala abayindi baali babaweereddwa bugamba nti abaagala okuddayo musobola okudda era baddangayo nga bwe baagala kakati naye eggwanga eryasi amawanga ng'ogyeko Bungereza eyali nakazadde w'abayindi abo otyo ye yabaleeta nti ye yabaleeta abayindi bangi Bungereza wano kakati ng'etwala abayindi mu bitundu bya Bungereza bitali bimu then neggwanga eddala lyenzijukira ennyo eryatwala ennyo abayindi mu myaka gya 72 egya olwo mu kiwandiike no si mu kiwandiike wabula nga Amini abagoba kwali Canada ne Canada yabatwala Canada yatwala nnyo abayindi Amini be yagoba oba ne Australia n'awalala amawanga amalala gye basobolanga so ne mutandika okwemulugunya tetugutegeera anti kati mpola yanti olwo tuli mu kwefuga kati Amini azze agamba nti ebintu tebitambula kati kwe kubagoba 72 mugende kakati Abangereza kusagula bannaabwe ababayambako okutwala ku bayindi babatwala naye abayindi abo bagenda bambi bakaaba ena abavuddugavu bo balinga basanyuka abalala nga tubakaabirako tubasaasira Bannayuganda babuuza nti ekintu kino ekyokugabira Bannayuganda amaduuka kiina gye kyakosa eggwanga oba kyalitwala mu kugamba yes or no naye kyakosa olubereberye kyakosa nga abayindi kye bajje bagende 72 kyakoseza ddala kyakosa newankubadde oluvannyuma twagenda tukiyitamu naye kyakosa kubanga kyali kyagwa bugwi bw'ekitagwa nga temulisi kweganga abantu si beetegefu tebatendekebwa amalala tamanyi kyebayita guudu oba goods tamanyi na kigambo kyebayita trade so kyakosa awo omuntu wabuuliza nti Mzee Sekeba mubaali bagaba ebintu gwe tewafunako kantu konna wadde ekiduuka ku Kampala Road awo kuba ebintu byali byabwere musamu ebiri awo nsamu esatu wakwatayo kwegamba okusooka nze ebintu nga mbiti ebyo nze nali mmanyi okuva edda n'okutuusa kati era bwe mmanyi nti ndi munnamawulire okuva edda paka kati nkimanyi nti ndi munnamawulire mu bulungi oba mu bubi kakati nga siraba bweganze nga seraba mu magezi gakuva mu byamawulire
nengenda mu bya okusuubula ago sigalina amaduuka bagaba bwerere gabaga bwerere anti nkugambye kati nga ngende ngwe ku dduuka oba lyakinno lyangoye oba lyakusuubula masepiki kakati nze simanyi na sepiki zisuubulibwa ate nze ndi mu byamawulire ate kakati wewaawo bannanga abamu bagabana katugambe waliwo omuvubuka omu yagabana studio gye bakubira ebifaananyi bino byabagole yomu oba babiri yabigabana eyo yo yatambuza kubanga kyali tekyetagisa nnyo kumanya kusobola okujjawo okusobola firimu zinaki naye olwokuba yali already ng'ali mu bya kamera mu industry ng'abimanyi naki naye kati era nze ebyo saabirowooza nako saafuna era saayagala saafuna era saayagala era saafuna waliwo inofuna kantu nedda sebo niweesirikira naye n'abafuna kakati batunonya abakyabirina abitunda ate obuzibu obulala obwajjawo bana David obuzibu obulala obwajjawo mu kugabana amaduuka ago waliwo abantu abamu abagabananga ababiri nga bali babiri oba basatu ekyo nno kyaleeta omutawaana kitya kakati omanyi ebigambo byenfuna emaali si nyangu kakati ndowooza beezuulanga ng'omu bandimugjeewo era abantu bangi baafa baabula nga tutamanya mayitire gaabwe kubanga tulowooza nti bannaabwe bwe baagabananga amaduuka beekobaananga n'abantu ne bajja ne bakuggyako obulamu era teriyo eddembe ly'abannamawulire mu nsi yonna naye eddembe ly'abannamawulire mu Uganda libadde liriko akabuuza nga n'okutuusa akati sirowooza nti waliwo eddembe ly'abannamawulire tewali naye wayinza okuba nga waliwo akalembereza oba kyebayita ntera kukyogera nti ogamba okugamba tolerance obugumiikiriza waliwo obugumiikiriza lwebujja olwo lwebujja ekibi bannabyabufuzi bonna bawaana munnamawulire baba afulumiza ebintu ebimuwaana naye okufulumya ekintu ekimukoona oba kyatayagaliza oli ali ku opposition obwe bulabe naye wandiika buli kiseera ng'omuwaana ng'obawaana abali mu gavumenti awo mujja kuba naye bw'ona owandiika ekituufu era ekiri fair tebajja kukwagala naye wano waliwo bannamawulire abatalina bwenkanya bw'oba tolina bwenkanya mu mawulire obwenkanya bwe buluwa nti okumanya nti kino kyekisaanidde kino kyekisaanidde so bw'oba tolina bwenkanya mukyo ojja kusanga obuzibu kubanga bannabyabufuzi abaliwo nabano bowulira bano ababeera mu opposition era bwe babeera mu gavumenti nga bafunye gavumenti era bwe bajja okubeera kubanga teriyo era nze neewuunya lwaki omuntu ali mu gavumenti nga agamba nti ali democratic lwaki tokkiriza birowoozo by'abantu balala biwulirwe as long as nti tebakuvumye naye ate n'okuvuma nakwo kusinziira kikyo kyebayita okuvuma kubanga gamba nti waliwo bye bayita okuvuma naye nga si kuvuma just I have stated what I think is right basi kuvuma nga okugamba nti economy ekyali down olwo mba nkuvumye
eggwanga lyaffe lino nga wooliraba tufunye obwetwaze tufunye ki ligenda mu maaso lidda mabega mu byonna byonna ekonome ki sisitemu z'abajjaaji sisitemu z'abaki eggwanga liddawa liryoke oba tiriryoke kubanga ebigambo biri bibiri ekisooka buli gavumenti ejja zetufunyeko sofa yatemeka 2 oba 3 tezimba institutions oba institutions nkyogere ntya mu Uganda kugamba tezimbye misingi eggwanga kwe lyanditambulidde emisingi gye bazimbye ate gitambuza gavumenti so si ggwanga kyenasookeddeko emabe kyenayogerako nogamba nti okutuusa nga tufunye enjawulo wakati wa gavumenti n'eggwanga ogenda kusanga nga bintu bizibu naye ombuuziza ekibuuzo okujjako nga waliwo ekikolebwa nze neeraliikirira simanyi oba bannange abalala bakiraba batya NRM emyaka 30 gemaze simanyi oba yandibadde oba teyandibaddewo naye olw'omutima oguli mu bantu gwaliwo gwanakyemalira oba basobozesa kubeera kwadde wabeerawo okulonda okwa buli myaka 5 si ye demokrasi no waliwo factors emisingi gikobera bujjo batozima emisingi kakati ntuuka ku kigambo kya NRM okubeera nti ebaddemu naye kakati kinuma nnyo nti NRM ejja kukoma bw'eneekoma nga tewali musingi gwonna era abantu abo bonna abasinga bokati bonna abeeyita ab'NRM nabasijuyi nabino ebibiina ebirala tebalina misingi gye bazimba kubanga kati kamalize ekya NRM kyebadde toyinza kutandika kugamba nti nga munda mu sisitimu yammwe ya NRM nga temulina clear cut ya democracy nti tutambuza bwe demokrasi batambuza mu ngeri yaabwe naye tewaliwo musingi egamba nti kakati abantu bavuganya freely era kyovula kakati nga buno obumyufu gwe tubaddemu emabega gwe babaddemu nga balwanagana kubanga ebintu tebiri clear ebintu tebiri fair ebintu tebiri ki kakati bw'obulwa ekintu ekyo n'obulwa omusingi kwozimbira ekibiina kibeerewo wadde gwogenze naye bannange lwaki mwe temulaba wadde Nyerere yakola mistakes politically mu Tanzania naye kakati najja naga nti enough is enough era olwaleero Nyerere yakamala emyaka emeka nga afudde nga kyama kya mapinduzi be bakyafuga wadde ebintu tebiri bulungi nga bwe byandibadde naye at least succession eze mugiraba ekibiina kiri mu power kiri mu power kubanga nenikese era weetaaga okuzimba ebintu bino kubanga njagala okutegeeza nti n'obwakabaka era bwatandika bwe butyo nga bali bakayana kakati sisimu nigezimbirwa okwo netufuna obwakabaka kakati nebeera system kakati neno bwobanga ogenze mu politics nosanga nga NRM nga chama kipinduzi bweri Tanzania nga mulina internal arrangement nga muntu ku muntu myaka 5 ngoli agenda myaka 10 5 nnyo
nti wadde nze siri memba wa kibiina kyabufuzi kyonna naye nandiyagadde ebintu bitambule properly, ebintu bitambule mu system kati ngambadde nkubuulira ekyina rem abantu kati kyetololera ku muntu omu ekyenaremu kyetololera ku muntu omu kibi nnyo bannaffe mukulu Museveni yekka gwe kitambulirako wadde waliwo nakani baani naye mu butuufu nga buli kimu kyetololera ate olaba neggwanga lyetololera ku muntu omu ngaera bwe kibadde emyaka gyonna kyetololera ku muntu omu kyasalawo bwagamba nensazeewo era kyasalawo so kakati bonna basirika busirisi bwe bati basirika busirisi bwe ziti mpozi bagamba bati abewaffe ebyebusoga bakobye so kakati naye kakati senga wabeerawo nogamba nti kati ku myaka egino 35 wandibadde nga tufunye obukulembeze bwa mirundi wabula omuntu bw'omala okutuula mu ntebe teyagala kuvaamu wandibadde tufunye obukulembeze obukyuka bwa mirundi ng'ebiri oba Museveni akomawo mu gundi endala mu ttaamu endala nakomawo naye nno munnange oyinza okuta ekintu munnange nekikubulako bwe kitu kakati ekyo kyo kirala naye nga bw'oba olumirirwa okukulaakulana kw'ebintu kwe systems mu ggwanga wandibadde ogamba nti kakati naawe nokola ki nodda kubali nole natambuzaako naye ngaeno ekintu ekikute jjukira nti Nyerere bwe yava ku bwa kyama kya mapinduzi ku bwa pulezidenti kyama kya mapinduzi yasigaza nga akifuga ng'akyali ssentebe ne bwe yava ku bwa ssentebe bwa kyama kya mapinduzi era wadde yafa era kyama kya mapinduzi ekyatambula kakati kyenneeraliikirira wano nti senga mukulu Museveni mukama amujjulula bano abantu bonna abamuliko bonna abagamba nti munnange buli mbuzi ejja kudda ku nkondo yaayo n'atalina nkondo naye ejja kufuna ekibiina kyenaremu kiyinza okuvaawo kiyinza okusebengerera kubanga emisingi gyakyo tegizimbiddwa bulungi naye ate CNRM yokka ne FDC yekiri ne NUP yekiri ne wamao kakati ate no batandika okwonoona n'ekibiina kya DP kubanga DP yali ezimbiddwa bulungi naye kakati DP anti ekisumbuwa kakati obuzibu obuliwo mu nsangi zino mu mirembe gino ssente abantu tebakyagoberera bya bukulembeze obunyirivu obw'obwenkanya obutuufu obw'ekibiina nti kino kyekibiina kyekindi mu musaayi olwagala okuwulira kyagala kufuna kifo ngadduka ng'agenda eri okenda olugula nti ate oyo juzi yava eri nadda ate kati naye nanduvudde ate kati ali eno ng'olaba kye baliko tokitegeera nti oba batutwala wa so simanyi kakati kugenda n'olaba abantu baagala bwa pulezidenti siganyi kuyimirirawo ku bwa pulezidenti naye ekibiina ekipya kyoyimirirawo ku bwa pulezidenti ogenda eri waggulu eno ng'emisingi tolinaayo kubanga n'emisingi gya DP nagyo gifudde kakati naye bino ebibiina ebirala ebipya byempulira ebirala sibimanyi namanyi kakati eno wansi tebiriyo naye oli ayagala bwa president onogenda bwa president nobeera ku bwa president nga ne mu parliament tolinayo bantu so I don't know eggwanga lyaffe lidda mabega eggwanga nze bulijjo abantu bagamba nti eggwanga lyaffe litambula bwe liti waliwo bano abavubuka bazina amazina simu bagayita bati eggwate ndowooza gundi otyayo ogendayo okuzina bazina badda mu maaso nemabega badda mu maaso nemabega kati ne Uganda bwetyo bweri tugisabira busabizi nti we tutuuse kaakati ate twandibadde tetudda mabega bwetuti twandibadde tugenda bwetuti naye bw'otunuulira kankuwa ekyokulabirako tunuulira kakati mu towns
zonna ezisinga akantu katono nnyo naye lwaki tugenda mu tawuni zendala zonna nga Kampala ali wali Kampala wali Kampala tulina what we call fire brigade naye fire brigade oba fire station simanyi yingini zizikiriza muliro ziriyo naye ndowooza bwewanga waliyo ebbiri wanakivubuwa bwewanga waliyo ebbiri oba ssatu ezikola ebbiri naye ndowooza endala zitambula ziwenyera kubanga kiyinza n'okuzitwalira akabanga okuva wano ku ssaawa ya Queen awali essaawa ya Queen okutuuka e Makerere ne bakutwalira 5 hours. One kimotoka kigenda mpola kifu kyonna kyaggwayo dda ekirala nga n'amazzi tebamanyi na gye gali so kati bwe ntunuulira bwe ntyo naye nno mwattu ate nga tulina ebintu ebirala nga tulina ennyonyi wano bagenda ne babuusa ennyonyi wano ku nnaku enkulu wano mu bbanga ndala bagamba nti dakiika 5 ng'etuuse ku booda ezo weeziri naye kino ekyuma ekizikiriza omuliro kugenda ano mwana wange kitambula nga kigenda bwe kiti mbujjamu kigenda bwe kiti jjamu ne bwe wataba jjamu kigenda bwe kiti maama eyo tulivaayo ddi so simanyi kiki kirala kyobuuza kakati muzeisokeba comparing Obote comparing Ami comparing Mzee Museveni okay onkoze bulungi bali abala notaboogera kubanga buli muntu talina wajiramu tukwata Obote 1 Obote 2 Obote zonna tukwata Obote 2 okay Amini okay Obote nedda Amini Obote 2 ne Museveni kati oyagala kiki oyagala njokere enkyukakyuka eriwaawo waliwo development waliwo kankubulire buli lwobeera mu gavumenti oyagala oba toyagala olina ebintu bibiri byolina olina ebirungi olina n'ebibi kaakati toyinza kungamba nti okoze bulungi nnyo birungi byere era kyova olaba nti ze mu katabo kange kano ke nagambye kempandiika sitaddemu birungi byereere ebinfaako n'ebibi bye baŋŋamba nti bye nakolanga nabyo mwebiri kubanga omuntu tabeerera tayinza kubeerera so kaakati Kwamini waliwo ebirungi bye yakola mu mbeera ze mu kiseera mwe yali n'Obote Obote 2 ate naye wandimunenyeza katono nnyo kubanga ate nandinenyeza Obote 1 naye Obote 2 yalina pressure nga abayeekera bamuli bukiika here and there kakati ate n'embeera nayo ndowooza yali akooye n'okoowa kakati nosanga nkugambe districts kati ne parliament bamemba tebajja kiki bateesa tebalina byebateesa n'abantu ekikumi basobola okuteeseza eggwanga lino